etteeka eno nga ligamba nti omuntu singa awasookazi asukka ku omu gubeera musango. Bo bennyini abaleeta etteeka eryo baakikoonyeemu ne bagamba nti nedda n'obuzaayano bwennyini bugyeko eddiini liyigiriza bulungi nti omuntu talina musango gwonna gw'abazizza omusajja singa aba alina obusobozi obuwasa omukazi asukka ku omu. Naye kyendagaddemu kimu nti bo baagambye nti kakati ffe tetulina buzibu singa omuntu akkirizibwa okugatta ow'eddiini endala, kyo kyendagaddemu okugyayo abantu abo. Bo baagambye nti ffe tukkiriza omuntu okubagatta ng'oli ye Matayo Omukristaayo ate ng'ono ye Isimayira abiini ye amanya g'Ekikristaayo ag'ekikyala gateralina okulowoozaabona ye Loozi. Bo bali kukukusa bayingizeemu ako naye ng'ekigendererwa nga tebalina ngeri gye basobola kujja Loozi, nga tewaliwo ngeri gye basobola kujja abiini katugambe mumanya bw'Isiraamu katugambe nti erinnya ly'Obusiraamu lyoyinza okujjayo lyonna ery'omukyala, tibalina ngeri yonna gye basobola kujja ewaffe omukyala Omusiraamu okujjako kukusa etteeka eno. Bagamba nti ffe tukiikiriza Omukristaayo nga ye Matayo okubeera nga agattibwa n'omukyala Omusiraamu, ffe tukirinaako buzibu. So nga ate ffe eno ewaffe eno mu Busiraamu ekyo tekikola, kitera okuleeta ebyokulabirako ku nsonga eyo. Naye ngamba nti singa tubawo omuti nga muwanvu guva eno paka eri abantu babiri tubagamba nti musitule omuti ogwo mugutwale ku ssaawa, naye buli muntu n'abanga omuti ogwo atunudde wawe, ono n'atunula eno omulala n'atunula eno. Ekibuuzo, omuti ogwo gusoboka okubeera nga gutambula guve mu kifo ekyo? Ansa n'omwana omuto agimanyi bulungi nti tekisoboka. Lwaki tekisoboka? Kubanga ono atunudde eno ate ono n'atunula eno. Kakati gwe bw'ogamba nti ogenda kugatta abantu ng'oli kubagatta nga banzikiriza za njawulo, kitegeeza nti ky'oba okola tekiriiyo olw'ensonga zino wammanga. Ono alina enzikiriza eyiye ey'Obusiraamu ate ono alina enzikiriza endala etali ya Busiraamu. Kitegeeza nti kapa eyo oba amaka ago tegagenda kutambula. Lwaki tegagenda kutambula? Olw'ensonga buli muntu alina entegeera eyiye. N'olwekyo njagala kukoonako ku bimu ku bintu bye mubuusa amaaso, naddala ng'oli Musiraamu naye nga bakutagetinga gwe ng'omuki ng'Omusiraamu. Kati singa olwaleero tusayininga etteeka eryo ne liyita oba ne libeera nga liri kukola, kitegeeza nti baba bamaze okufuna engeri gye bajja abaana bammwe ab'obuwala okubeera nga babajja mu Busiraamu. Olw'ensonga zino wammanga bo basomesa abaana bammwe ab'obuwala eyo ku yunivasite gye mubasindika ne ku masomero ag'enjawulo nti kuba kutyoboola ddembe lya mwana muwala oba ery'omukyala okubeera nti omukyala bamugasse ku baami, omukyala omu, omusajja omu awasiiza abakyala 4. Tegereka bulungi nnyo mu nsonga eyo. N'olwekyo bw'onoobanga tosomesezza mwana wo, tegerekeka nga tosomesezza mwana wo ave wansi eno ng'akimanyi nti omuntu okumugattako oba omusajja okubeera ng'awasa omukyala omu, tekubeera tteeka nti bamulagidde nti awase, nti oba waliwo ekiwandiiko kyonna ekigamba nti omuntu awase omukyala omu, oba omuntu okuwasa omukyala asukka ku omu, tebubeera bwenzi. Ekyo olina okukizimba mu muwala wo ng'akyali mwana muto. Naye singa onookireka omwana n'abuuka mu siteegi yosobola okumubuulira n'okukitegeera n'atuuka waggulu bagenda mugamba nti omukyala okubeera nga muli babiri ku musajja nti ye, ekyo kiba kutyoboola ddembe lyo. Nze bwe nasira muka nalina kawala kange ka first born kato, kubanga jjukira nasira muka ndi muntu mukulu, naye njagala nkakwate nkajje mu ssomero ekaalimu kaze mu ssomero eddala isomesa enzikiriza gye ndimu. Akaana kambuuza ekibuuzo nange kye njagala okubuuza nti omuwala wo bw'aba akubuuzizza osobola kumwanukula otya. Kambuuza nti dadi konze wangi, nambuuza nti lwaki onkyusa essomero. Nekaga nti nkukyusa essomero ku lw'ensonga njagala osome Obusiraamu obutegeere. Yambuuza ekibuuzo nti bwe nnaamala okubusoma mbeere imaamu. Singa muwala waakubuuza ekibuuzo ekyo osobola kumwanukula otya? Saagala ansayo, kyemmanyi ansa ogirina gy'osobola okumuwa, naye singa eba eyawukana n'eno kitegeeza nti weetaaga okwetegereza nnyo ebintu.
ansi esooka tetusoma diini kubeera bakulembeze kyokka. Singa eddiini eno esomwa nti mmale kugisoma buli asoma eddiini abeera imaamu, baimaamu bali bamekayo wano mu musigiti wano tulinawo imaamu omu. Salaamu alaikum. Ffe eddiini yaffe ey'obusiraamu teringa enzikiriza endala. Lwaki? Eddiini yaffe ey'obusiraamu yakwetegerera buli kinoomu, so nga ate olusi enzikiriza endala saagala nnyo kusomesa nga mentioninga enzikiriza z'abantu. Wabula enzikiriza endala azitegeera bonna mu kizimbe nga kino abeera omuntu omu, so nga ffe obusiraamu bukukakatako buli muntu okubeera nga obwetegerera ggwe nga ggwe, olw'ensonga nti obusiraamu oba osaala eswala olina okugisaala nga imaamu bwagisadde. Tebakusaaza busaaze nti olwokubanga oli kugoberera. Olina okubeera nga osaala mu butuufu bwayo nga bwolina okusaala. Nabuuzaako omukristaayo omu, muganda wange omukristaayo, kuba nze nva mu kika nga si kisiraamu, ne mugamba nti bw'otuuka ku lwesande n'otuuka nga Reverand amaze okuyimba emisa okola ki? Nagamba nti nzirayo eka, ate kati aba amaze okuyimba misa, kati nze naakola ntya? Ekyo kitegeeza ki? Nti eddiini yaffe ey'obusiraamu yakwetegerera. Gwe bw'otuuka wano nga jjuma ewedde tekitegeeza kuddayo. Ansi ekugamba ki nti olina okudda wali osaale zooli? Ekibuuzo, zooli onoogisaala otya singa oba togisomye? Kitegeeza nti obusiraamu bwa buli muntu kubusoma ye mwennyini ng'omuntu nakubutegeera. Topiki yaffe ejjukira egamba biki bye bali kukola abatali basiraamu okubeera nga bwe bakujja mu busiraamu mu ndowooza, mu mbeera zo, mu neeyisa. Genda kujjayoko akantu katono ennyo. Olwaliro tulina engoye, waliwo obusuuti buno bwe batera okutunga babuyita bufitting. Omwana akambala bulungi naye nga talina ngeri gy'asobola kufuna wuzi. Kuba nakola risaaki n'enzuula kaba kakwate egundi eno yonna paka wano bwe kati. Kati wuzi jjukira teriyo omuntu asobola kukuuma wuzi okugyako abatono ennyo okuva ku makya paka kiki kikwetaagisa. Nalina gwe nalabako ng'alifuna wuzi awo waffe ku musigiti nga kimwetaagisa okugyamu olugoye lwonna olw'ensonga tasobola kufungiza mukono okutuuka wano, kubanga ennyambala gye bali kuleeta olwaleero olina okwambala akantu nga kakukwata bulungi nnyo nga tosobola wadde okukasika bwoti okusembeza eno osobole okufuna wuzi. Kitegeeza ki? Ti bona ojja n'osaala wano ojja kulaba nga bikutama, ojja kulaba nga ebyabo bino byakunaaba buli ssaawa, engoye lwange lunkutte bulungi ate kujjamu akimanye kufuna wuzi. Eddiini eno erabika ekaluubiriza, bo bakwanguyiriza. Bwe ebyawe baagala bintu berekanga ebyanguyiriza omuntu gwe naawe obeere ng'ogoberera nga nti abalabika bano be balungi olw'ensonga kino ekyabwe ekirabika kyakwanguyiriza. Ekyo nkivuddeko. Kanzeeyo katono nnyo ku pointi gye mbaddeko ey'omusajja okubeera nga batadde mu muwalawo, okubeera nga bamuteekamu ensonga egamba nti omuntu bw'awasa omukazi asukka ku omu oba bwe bamugatta muwala bwe bamugatta ne babeera babiri, kitegeeza nti baba batyobodde eddembe lye. Ngenda kuwa ekyokulabirako ekirala. Omukyala yenna mu nsi mu butonde mukimanyi bulungi, nze lumu nabeerako Hamdan Girls awo siryerabira lunaku olwo, wayiseewoko emyaka, twalina esseeka Kisaaliita. Kisaaliita n'awandiika opapula ng'ali kubuuza abaana abawala nga babuuza nti njagala mumbuulireyo nsonga ki gye mulaba nti abakyala wano ntulabika obusiraamu buli bukanga obwatunyigiriza. Opapula bwonna bwe nasooza kuba nze nasoma opapula buli bwaliko ekigambo eki, lwaki mmwe mukkirizibwa okuwasa omukyala asukka ku omu ate ffe tetukkirizibwa mukyala kubeera n'abasajja bameka? Kubeera n'abasajja babiri. Bwepapula bwonna obwaliko kwegamba ekyo kitegeeza nti ne mukyala weeka olina okumusomesa ennyo akitegeere. Ng'oggyeko mukyala we okukisomesa, somesa omwana omuwala ategeere. Kyova olaba abaana bammwe ab'obuwala ali kusoma n'afuna diguri n'avayo n'agamba nti nsaagala musajja musiraamu. Lwaki? Kubanga akimanyi eri ewaabwe baabagamba nti omuntu we bamuteekako empeta paka kufa. Naye kankuleetera ekyobulabe kyolina kati njagala kuggula obeere nga naawe osobola okusomesa muwalawo pointi ziri nnya zolina okunnyonnyola omukyala ategeere. Mu butonde bw'omusajja wadde nga balimba bawala bammwe, balimba abantu n'abakyala baleeri abampuliriza bakulimba nti bwonna ofumbirwa omusajja atali musiraamu nti ye olw'ensonga nti tagenda kukuzzaako. Kati kankuwa ekyokulabirako lwaki omusajja yandibadde ng'alina obusobozi oba yandibadde asobola okuwasa omukazi asukka ku omu. Kambabuuze,
olwaleero singa bukeera ku makya ng'olina mukyalawo n'azaala ng'azaalidde ku kiso, amateeka g'ekisawo ag'abaasoma gagamba ki? Saagala ansa kubanga buli muntu alina ansa eyiye era gye mumanyi obulungi, naye etteeka ligamba emyezi 6. Emyezi 6 mu butonde bw'omusajja okuggyako nga Katonda yakugerera bugerezi, tolina nsawo kubanga era olina okugumiikiriza kubanga ensawo yo ki? Ensawo yo nfunda. Naye webanga oli musajja eyeesobola ku byakasente mu nsonga zonna ezisobozesa omuntu okuwasa omukyala asuka ku omu ng'ozirina, omuntu yandibadde ng'agamba nti omukyala ono kanjira amuleka bereko n'omukyala omulala. Tomuleka bulesi nti omulese awo. Wabula kyendi kuleeta ndi kwagala kukulaga nti obusiraamu buli kintu kyonna kye bwaleeta eno ewaffe eno, kye bwaleeta eno ewaffe bali kifuula opoziti bakikutamise golowooze nti kyali kyoboola ddembe lyo, otandika okubeera nga kwegamba okikyawa olw'okubanga bakoze obukodyo obukukikyaya, kubanga eri bagambye nti nze mpasa omu. Naye kankuwa ekyokulabirako, mukyala amaze emyezi 6 bamulongoosezza. Bw'amala emyezi 6 nga bamulongoosezza, naawe oli awo mu butonde ngo tebannamulongoosa. Mu butonde bw'omukyala mulimu akagamba kagamba nti mulimu omukyala ng'okuva lwafunye olubuto bweppa taddamu kwagala musajja kumukwatako mu butonde. Sigamba nti bonna, naye abalala bwe batyo bali, sayansi bwatyo bwali. Kakati ekibuuzo, omukyala abadde yakuggalirayo nga tayagala kumukwatako kubanga ali lubuto. Ekyokubiri, azadde n'amala emyezi 6 olyoka omukwateko, bamulongoosezza. Bw'ogatta emyezi 9 n'ogattako 6 zibeera myezi emeka egyo? Gibeera myezi emeka egyo? Si mwaka mulamba plus. Gibeera mwaka mulamba n'emyezi emeka? Mwaka mulamba n'emyezi egiriko. Kati omusajja atali mugumiikiriza nga Allah yakusaasanga busiraamu bumanyi era omumanyi kye bayita obwenzi kyeki. N'olwekyo twagala okubagamba nti buli kyonna kye baleeta niwe banaakisomesa batya, niwe banaakinnyonnyola batya, Katonda amala n'ajjayo amazima bo bennyini ate ne babeera nga bakola ki? Nga baswala. Olwaleero kambawo ekyokulabirako. Omwaka guno gwennyini zinabadde wane waffe Busoga, nalabye kabaka wa Swaziland, bamuyita King Muswati lyerinnya etuufu, yajja wano n'asayininga n'obwakyabazinga bwa Busoga endagaano ng'ali kwagalayo abavubuka bagende ewaabwe eri bagende eri ewaabwe basobole okubeera nga akufunira abakyala 3 oba 4 n'abateeka mu nnyumba n'akuwa omusaala ng'obwakabaka bwe bukusasula omusaala. Kati waliwo agamba wano nti bangende nsayininga obantegereke, osayininga ne bakusayira tiketi n'ogenda. Lwaki? Abawala bangi naye abasajja baki? Abasajja batono. N'olwekyo obusiraamu n'enjigiriza y'obusiraamu yeyokka erina amateeka agatuukanira ddala n'obutonde bw'omuntu, kubanga mu butonde bw'omuntu mulimu kyotasobola kujjamu, oba oyagala oba tokola ki? Oba toyagala. Ng'ekyo Katonda yakimutonderamu. Tegerekeka. Kati ngenda kusembyayo mu budaakika buno obutonotono obusigadde dakika 3 12 nsaba Allah akkirize. Ngenda asembyayo ekigambo kino nga nzenze nga nkyetegereza. Tegerekeka. Nga manyi ndi kwagala kunyweza ggwe bagende ng'okuleetera kiri kibagamba nti kati balina obukodyo bwabwe bali kukola okujja mu nzikiriza nga gwe twamala okusomesa. Kati kuwebo balowooza bagamba nti bo baatwala bagamba nti kaakati ffe mu wiiki enamba nti tujja kusabangamu omulundi gumu. Ekyo baatuula kubanga bamaze okutegeera nti obusiraamu bulagira omuntu okugenda ku musigiti emirundi 5. Kati bo ne bagamba nti nedda abantu bano nti kati badeetemu nti ffe tusaba omulundi gumu, nga kye banoonya mbw abantu babeere nga bakola nnyo bagaggawale. Bagaggawale, tetulina biseera byakwonoona nnyo, ffe tujja kusabanga mu wiiki enamba tusabemu omulundi gutya? Omulundi gumu. Ne bateesa ne bakimala. Naye kaakati bennyini bakizudde nti wiiki enamba omuntu bwe bamuteekamu ogenda okuddayo wiiki enamba nga byomutaddemu bikoze eki? Bimuvuddemu. Kyetaagisa ne bateekawo ebitategeerekeka, ne bateekawo lankyawa, ne bateekawo mu nningi simanyi bikoze bitya n'ebirala nga webimanyi, naye nga baagala kukoopa bino ebyeswala 5 naye era n'olwaliro bigaanye okukwatayo. Lwaki? Kubanga ffe ebyaffe Allah subhanahu wa ta'ala ye yabiteekawo. Kankuwa ekyokulabirako,
ate nga kyaliwo wano wenyini Uganda abasajja basatu bagenda okusuubula e Nairobi naye nga baawukana enzikiriza nga buli muntu alina enzikiriza yiye omukatuliki omuprotesitanti n'omusiraamu nga balina kampani yaabwe esuubula kati batuuka e Nairobi Allah n'abagerera ne bababba kati bababba bwe baasula omu n'aleeta ekiteeso n'agamba nti owaayo manyi kye tulina okukola nti ye tukole ki nti tugende ku masinzizo tusabe batuwe entambula tuddeyo lwali lunaku lwa Mande bana babiri ne bakuba omulanga n'agamba nti ffe tuvuddemu kiki ffe abaffe basaba omukatuliki n'agamba nti ekanisa bagigula lwa Sande omulala n'agamba nti nange bagulawo lwakumeka oyo n'agamba nti zisaawa mmeka nzisaawa emu n'agamba nti tugende wali ku Jamiya e Nairobi ku ssaawa 6 n'ekitundu oba 7 abasamba nabo bakuŋŋaanye tubanyonyola ensonga yaffe tukole ki tugende ne bakkirizaganya ku ekyo ne bagenda basanga imaamu ali mu ofiisi ne banyonyola ensonga yaabwe bamala okuginyonyola nti ye naga nti akakati nti mulinde essaawa leetuuke imaamu n'ayimirira nga bweri enkola y'obusiraamu bw'ayimirira n'ayanjula ensonga n'agamba nti ono omusiraamu naye atambudde n'emikwano gye babiri si basiraamu babageredde ne bakola ki ne bababba baagala ntambula kuva Nairobi kudda Uganda ye kye yayimirira mubeeramu omusiraamu omu kuba n'abeeru n'awanika omugono n'aba nti ensonga yaabwe imaamu nti baleete mu ofiisi yange imaamu ng'akwata abantu basatu abatwala mu ofiisi bagenda okutuuka eyo ng'ono omuwalabu omusomaali ye kye yakola ekintu eki kimu nti ki n'agamba nti kyemuba mukola nti mumpe lisiiti kwe mbadde mugenda okugulira ebintu byonna nga baali bazze okubigula byonna n'abibagulira byali mu bukadde 32 n'abibagulira ne bapaakinga n'akola kiriyalensi n'abatika n'aga nti mugende mukole bizinesi zammwe nikuwa ebyengera gwe wadde nga bakugjamu obusiraamu naye otegeere nti gwoli ku mazima era gwoli ku kituufu kati batuuka e Kampala omusango gwali ku Uganda Supreme Council mu byenjogera kati oli omusiraamu n'agamba nti kaakati nze mukimanyi nti ye nze ntwala 75%. Salaamu alaikum. Yali mulyazaamaanya oba yali wa mazima? Yagamba nti nze ng'omusiraamu nina kufuna 75%. Nomutwaleko waba basigaddewo meka abasomi abasoma omasigaza 25. Yali mulyazaamaanya oba yali wa mazima? Yali mulyazaamaanya nnyo. Salaamu alaikum. Ye ng'awa ensonga yagamba nti eddiini zammwe tezirina kye zikoze nze eddiini yange yekoze yagamba nti eddiini yammwe terinawo ekyebayambye naye nze eddiini yange enyambye olw'ensonga nti ono abadde musiraamu ate mumbadde mukutuseeko oba ntegerekeka bulungi n'olwekyo ssebo oba nnya wampuliriza Allah gwasaasidde mu Ramadhaani muno olw'osembera n'ojja n'osaala oliyita kulimbanga nti eriyo ekisinga busiraamu tegerekeka oliyita kulimbanga nti wansi w'enjuba waliwo ogenda okusanga emirembe n'okusanga singa ntula bano nga alina obudde nenkutemeratemera ebyengera ebiri mu busiraamu neeri tolinayo kyolinda kwegombayo wadde kimu nga siinayo kira kyonna wabula nga nkuwa byakulabirako naawe byokola ki byolaba n'amaaso go oli bwe batuuka e Kampala nti bano baali bagezi abakulisaayo bagamba nti asebo tojja kubeera tuwunzika tugenze wakaazi ne bawunzika ne bagenda ewakaazi kaazi n'alamula mazima naga nti owaayo omusajja yabawa mwenna mulina kutemera waki wakati bino byogamba nti ddiini yo eyakola kituufu tiyayogera eddiini yo yakola naye ate mu ddiini ekitegeeza ate kuyingizaamu luki kulyazaamaanya oba ntegerekese n'olwekyo njagadde kuggula bwongo bagende nga bakuleetera ebintu bongo tonakiyingira ng'oli muvubuka nga tonayingira kintu kyonna kibaleese kati baleeta emipiira batagitinga swala muntu n'abeera ku mupiira sibagamba nti omupiira guli haramu nze si kyenjogera manyi muli bazimu ginja ojja mwetemamu ako nemukatwala baleero bintu bya social media nti oli yagambye nti omupiira guli ki baleeta emipiira naye ng'emipiira gino gye baleeta bayagala kutagetinga gwe ng'omusiraamu swala neetuuka oli ku Arsenal ffe tutera okubeerako ku ngungaana zaffe ez'obusiraamu naye kasita mumanya nti Arsenal esamba simanyi naani ng'omanya nti ogenda kusigaza musiraamu wadde n'omu ne motalawo ehe wano genda okikoleko okunoonyereza kasita ebeerayo omupiira wano imaamu ayagala kusaala yekka na Biraali lwaki bonna bali mu kibanda epulogulaamu y'abazungu eyo pulogulaamu y'abazungu kubeera nga babajja ku nteekateeka ey'obuki
ey'obusiraamu babisiiza mu bintu bingi nawe byosobola okulabirako nogamba nti amutuufu kino wadde puroguramu eno bagireeta naye bayagala kutagetinga ffe ng'abasiraamu. Omusiraamu eva abeera mugezi, buli kyonna ekijja nga tonnakiyingiramu beera ng'obeera mugezi. Kakati olwayo waliwo ebibiina bino babiyita bitya bino ebyokugaba ssente ebyekyalo eby'omwaka bakunigiina basoloza naye era bawunzika nga era bakukusizzaamu kibayita liba babiyita saako mbuno tumuwe emitwalo esimanyi 5 omwaka bwe gugwako ajja kuzza emitwalo meka. Naye osanga abasiraamu nga bebakiyamaani baabyo wonna zekoze research osanga bakiyamaani nga bebanakiyamaani b'ebibiina ebyo ku kyalo kubanga bamanyi nti omusiraamu ye mwesigwa bamanyi mbu omusiraamu tasobola kulyaza amaanya kintu kya muntu. Naye ng'ekibuuzo fine bakwesize naye bakwesize ku ki? N'olwekyo byonna tewaliwo wosobola kubeera ng'obifuna okuggyako ng'oze n'otuula mu busiraamu ne tukunnyonnyola. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala abeere ng'atuggula amaaso tutegeere n'okulowooza ennyo ng'abasiraamu buli kyonna ekireetebwa oba oli muvubuka oba oli mukadde kankuwe kano olwaleero bali kugaba basale owaffe eyo waliwo omwana gwe bajja mu busiraamu mu bakatuliki yali asamba nnyo mupiira ne bamuwa basale n'agenda n'asoma n'agenda paka ku yunivasite naye omumanyi kye yakola bakusomeseza eno basooka ne bagamba nti londa essomero lyoyagala n'olonda wadde lyabe muli abusiraamu tibakufaako ne bakuweerera omwana wakati omwana waatuukira okugenda ku yunivasite bamuwa olupapula nga yunivasite zonna eziriko zabweru. Omwana talinnyangako ku nnyonyi naye kuliko nti ogenda kusomerawa America agenda kusomera Canada. Omwana ow'emyaka 17 osobola okumuganda ayinza okuwaatula ekikonde ku mutwe gwe mwennyini gw'olaajana ng'omuganda togenda mazungu kusoma akubuuza oba ogenda kuteekako meka bali kumuwa visa bali kumuwa buli kintu naye eno basoose kukulimba nti muzeifa tugenda kuwa basale gwe twala omwana wonawo okolaki kati babanya nti omwana ono akuze tokyasobola kumugjamu kyokolaki ne bamuwa maga nti kakati university ozimanyi ezikuwadde okusoma nti eziizino naye nga zonna teriko ya busiraamu wadde kubanga bakimanyi nti omwana w'emyaka ena gy'anaamala ku university agenda kujja wano nga takyalimu kalungi sembyayo ono mudakiko obumpeereddwa tegerekeka ono baali bamuyita Mulwana yenna nnyini kampani gye bayita Nice kino kankyogere teri atakimanyi yafentingiraawo ku airport lwaki yatindika mutamanyi weebweru kusoma bw'asoma n'asoma n'amala yamukubira esimu nanga dadi ndi kukomawo naye ndi kukomawo babiri ndina mukyala wange tukomawo kati nga omanya abagagga basitudde ebimuli bonna bagenda kolaki bagenda kwaniriza mwana ku airport ate ali kujja n'omukyala balozanga nti oba wasiiza muzungu eyo baki agenda okuva mu nnyonyi tebalabako mukazi amugobere bagenda kulaba mukazi muzungu musajja muzungu gwe bali naye oli namubuuza nti tamanyi wahangami tojja na muwala wange aliwa yasonga ku musajja ati yono Mulwana yafentinze n'agwa teyaddamu kutegeera paka lwe bamuziika teyaddamu kutegeera mu nsi muno paka leero aliddamu okuzuukuka nga ali mu maaso ga Allah teyaddamu kutegeera teyaddamu kwogera kigambo kyonna yasirika busirisi bwati n'asirikiraawo bamugjawo bujja kumuteeka mu motoka bwe yalimuko ekigambo ekyogera bagamba nti yagamba ekigambo kimu nti omwana oyo omukolimidde naye ngo omukolimira gwe mwenyini wamukolaki gwe mwenyini wamuwaayo. N'olwekyo abaana naddala basoma wano ndaba nnyo tubeera n'abaana abasomi bangi masomero gali wano mangi mubeere bagezi abazungu abawa obuyambi omusogo oba omuganda agamba teriyo ayamba ebiseera ebisinga abeera n'ekiki n'ekigendererwa beera mugezi saba Allah abeere nga ngasa n'ebigambo ebyo ate nammwe abagase nabyo. Saba Allah subhanahu wa ta'ala akize okusiba kwaffe kwatu mwezi gwa Ramadhan tumwegaira Allah subhanahu wa ta'ala nga bwali nti yagaba atuwe ebirungi ebiri mu nsi yagezaako avenue zonna okubeera nti ansaanyawo omubaka nga ziganye ono Abu Jahali yali yeeyita Abu Hakama ibn Hisham nti taata w'abagezi ab'omu Makka Nabbi sallallahu alaihi wasallama owesi mufuluma Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'agamba nti nedda gwe tosaana kweyita taata w'abagezi anta Abu Jahali gw'oli taata w'abamantaavu wallahi kituufu yali mu mantaavu kubanga kino kye yakola kye kimu ku byamuweesa obumantaavu obwajjiye eya waggulu
kati lumu atuula ayiiya ku ngeri gye yayiiyanga ye yakeeranga Muhammad musanyizaawo ntya. Kati kyava alagira basajja be ne basima ekinnya mu nnyumba ye nga kiwanvu n'aga nti ku luno njagala Muhammad gwe naaba muyisa okujja ajja kujja agwe muno tumuziike nga mulamu muwone. Ne yeefuula omulwadde ne bamuteera wano ekiriri n'apoyera okwo. Ne batumya Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti munnoowo Abu Jahal, olaba abakafiiri bano Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga tannaba kubagamba nti ndi nabbi wa Allah, baali bakolagana mu bizinesi ne mu mpangaala. Naye kasa yabagamba nti ndi nabbi wa Allah kwe kwaviira olutalo luno paka n'olwaleero. Tuva ku masanamu gaffe, masanamu gaffe galeke. Kaakati Abu Jahali mu bwa Abu Jahali bwe asimye ekinnya mu mulyango n'ayalirako. Enkola abasezi b'ewaffe Bukunja be bagikozesa ssebe, era tokyalakyala ewaffe Bukunja. Mwabagenda ku njiri tomala gagenda mu maka ga muntu. Bwakuyita mu nnyumba ga nti andeetera wano akatebe ebweru. Basime mu Luganda tugiyita nguya. Ekinnya ekyo kiba kiwanvu bw'ogwayo todda. Kaakati n'Abu Jahali yali asimye enguya ng'ayagala Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bw'abazza okumulaba nga mulwadde agwe bugwi muki mu nguya muli. Kaakati ono ye bw'atuuka ku mulyango Jibuliru tayali n'amukwata ku kibegabega nga alisooka oyimirire nti ye togeza n'oseetula ekigere kimu okudda munda nti ekola bukozi bawutaani. Era awo wakati awo basimyewo ekinnya nga kikyo gwogenda okikola ki? Ono yakola bukozi bawutaani okola ki? Okuddayo. Kati ono ne yeerabira nti yasimye ekinnya mu nju ye azituka nti owaaye Muhammad sooka ojje, mukudduka amugoberere n'agwa mu ki? Obumanta buba tebutuuse ku diguli ey'okusatu. N'okola ekintu n'omala n'okyerabiramu obwo obudde. Innahum yakiduuna kaida wa akidu kaida. Yasala olukwe ng'amanyi nabbi yagenda okukola ki? Naye mwennyini n'akola ki? N'agwamu mu kinnya muli. Ono ne yeeyongerayo bweyongezi, basajja be ne baleeta emiguwa baagala okumuggyayo mu kinnya. Naye nga ekinnya kyongera kukola ki? Omusenyu gumwongerayo bwongezi. Paka bwe yalajjanira mu kinnya wansi eyo n'agaa nti nedda, asobola okunzijja mu kinnya muno si mulala ye Muhammadi Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Ne bavuga embalaasi ne bagenda mugaa nti owaayi musajjawo agambye gwe wekka gwasobola okumujja mu kinnya, jangu ogenda omutaase tumuweereza emiguwa. Naye emiguwa gikoze eki? Gigaanyi. Nabbi bw'atuuka yagira bugizi mukono bw'ati, naye nga tannagira mukono kumuwa aveeyo. Yamubuuza nti bwe nkujja mu kinnya omwo n'asiramuka? N'amugamba nti ye nja kukola ki? Nja kusiramuka. Onakkiriza Allah nti nja kumukkiriza. N'amuwa omukono. Olwo bw'akwata omukono okumuggyayo olwamuteekebera gandi gwe Muhammad olwo nze nzikirize Allah wonga olw'okuba onzijja mu kinnya. Si bwe bumantaavu obwa diguli esooka. Bw'atyo n'akakasibwa okubeera ani? Abu Jahali. Naye ng'olukwe baali balupanze kuttaani Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Olukwe olwokubiri ate nalwo lwali Madiina, ate luno lwali Supa. Lwakuba nti ebyokubabuulira ebyabannabbi temubikkiriza siraamu. Wallahi ku byayirimu tujja bakubirira kubukubirira bukubirizi bannaye mutuuleeko mu muzikiti. Naye wallahi omupiira twabadde wano mutalawehe y'olw'Essande ng'Arsenal ne Man U esamba. Talawehe eyawa nejjuza paka eri. Naye wallahi nagenza okumaga bwe nti nategedde butegeezi nti mutuufu Allah naye alaba. Man U ne Arsenal bikola ki? Bisamba. Kati ku nsonga ng'ezo omupiira gw'okimanyi teri asumagirira mu mupiira. Naye mu kutuba wallahi bonna mulutuuka abamu ne mufuluta n'okufuluta. Imaamu yakujjayo inna Allaha wa malaikatahu yusalluna amin.
ebyomu masijidi katusigadde kubeegairira bwegaizi bane basiraamu nti mubeereeko mu masijidi muwulire ku bino bingi bye twagala obagamba naye temulina biseera byabyo. Kino ekyafaayo nakyo kimpi kyali Madiina. Byemu ku bye tulina obagamba ku nkwe z'abakufaaru ze bapangidde obuki obusiraamu. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'ali Madiina, jjukira obunnanfuusi butandikira Madiina. Butandikira wa? Madiina. Bw'atuuka e Madiina, bw'atuuka wa? Yasanga waaliwo akalulu akateekeddwa nga kalinga akeekawempe. Awamaani. Yes, ya. Kaakati abantu nabbi bw'atuuka e Madiina, abantu bonna ne basalawo okukola ki? Ogamba nti ffe tugenze ne Muhammad, enkola ye jjazze nayo gye tukola ki? Kati awo olutalo bwe lwatandikira, obunnanfuusi butandikira awo. Jjukira eno e Makka yalina bulabe nga balabe jjasi balabe ng'abamanyi nti abo Abu Jahali, ba Umayya buni Khalafu, ba Walidi buni Mugirra n'abalala ba Utuba, ba Hindu, ng'abamanyi nti abo balabe. Naye ate bwe kituuka e Madiina nga bajja ne basaala nga bannanfuusi. Kaakati Abayahudi bategeka mu hoolo yaabwe, balina hoolo mwe baatuulanga. Bwe bategeka hoolo mwe baatuula ne bagamba nti ku mulundi guno Muhammad twagala kumusaanyaawo afwe atuviire atutamye n'obusiraamu bwe. Ne batega mujjukire ebiseera ebyo nga tebazimba konkuliti ng'ono gwe tulina olwaleero. Bo bazimbanga wateekayo ebisubisubi waggulu eyo olw'omusana nga bwe mumanye egyeri e Saudi teri nkuba ng'eno ey'ewaffe wano etuyiribya buli lunaku. Kaakati waggulu awo we baali bategekedde nabbi okutuula nga beekuŋŋaanyiza batudde bangi bagala tulina bye twagala okubuuza mumuyite. We baali bamutegekedde okutuula nga waggulu bategeseeyo Omuyahudi n'oguyinja oba kiraataano oba 10 ng'agukutte bw'ati. Muhammad watuulira ono ate oguyinja gukole ki? Kumugwire. Omanyi nga tatambula yekka, baswaba bamuwerekerako. Nzindawo teguliko? Baswaba bamuwerekerako. Mu baswaba bamuwerekerako Abubakari omumanyi, munywanyi we nga wakukido. Umaru ngoye tata yes se defender agala 5 teri kumanyirani. Nabbi wa Allah bwe batuuka ne bayingira, nabbi ye yasemba emabega, aba ayingira Jibuliru tayali n'amukwata ku kibega naga nti owaye soko gye nina kye njagala okulaga. Kyava mutwala nga wawanvuko wali eri n'amugaa nti kyuka olabe nti tunula ku kizimbe waggulu olaba ki? Nanga nti ndaba omusajja akutte oguyinja nti eryo ejjinja si lya mulala liryo. Wogenda okutuula oyo bategese olukwe akole ki? Alikusuuleko. Kati n'olw'ensonga eyo Allah nsindise nzije nkugambe nti bategese olukwe kukola ki? Kukusaanyaawo. N'ayimirira eyo ye nga Jibuliru agenze. Jibuliru mu kugenda dakiika ne ziyitawo neze Umaru n'ava suspicious n'afuluma. Akayi nabbi alazeewa tebamutuusaako agenda omumagamaga ali eri nawe ali Rasulallah. Abasajja bakulinze nti abasajja bakulinze bagamba leero ebibuuzo baagala kubuuza bingi. Naga nti Umaru nkubuulire nti ose tebategese bibuuzo nti omulaba waggulu oyo nti asitudde oguyinja nti we bantegekedde okutuula oyo yagenda okusuula oguyinja ogwo gwange ku mutwe. Kale genda ogambe banna abaliyo bajje tugende. Baatulira enkwe zaabwe ojje tugende. Olukwe olw'ogwe nawo ne lugwa ki? Ne lugwa butaka. Eddiini eno Obusiraamu Nabbi sallallahu alaihi wasallam wakubanga yali yeerijja bwerizzi wallahi teyanditutuuseeko wano naye yaliko omukuumi ani? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Nze nassa Obusiraamu ne Qur'an, nze ngenda obikola ki? Okubikuuma insha Allah taala.
Islamic Media. Qibla Islamic Media.